بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله، الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما تنوغا نمجفغا الله وميكا أتيك الدوكو برانغا ياسين زبوا ويتوكا كسا ويتوي سونغا olunaku lwe tugenda okubeera nga tumusisinkana. Twakyogerako luli nga tukiddemu olwaleero. Kyabaaye Allah tumufuule mukwano gwaffe, tumwagale, tuleme kubeera nga tumutya buti, okutya okulowoozesa okw'okwekanga. Singa Allah tunamufuula mukwano gwaffe ng'era bakitulagira okubeera nga tumwagala, tujja kubeera nga twagala okumusisinkana. Ne bwe tunaabeera nga tumutya, kitegeeza kukola by'atayagala, kubanga ekikuleeta okusaala kugonda gy'ali. Ekigonza omutima n'owaayo lwa kumwagala. Bwe tunaaba tumwagadde, tujja kwesunga okumusisinkana. Bwe tunesunga omusisinkana, tujja mutuukako ng'atusiimye. Olwekyo mu mbeera efaanagana bw'etyo, tutye, tuleke byagaana, tukole by'ayagala. Ng'omanya ky'ensi yiye n'ebigirimu, n'eggulu lirye n'ebyo ebiririmu. Tuve mu mbeera y'okweyibaala, erowoozesa omuntu nti Mungu y'alimanya. Ntegeera ya bukafiiri nnyo. Omuntu alina entegeera egamba Allah y'alimanya, baali bayagadde naye ng'atuwejjana. Tugamba nti tuyina okukola emirimu, kiri ekisembayo kibe kikye, newankubadde ate era akimanyi. Tuddeyo tutunule katini, tuyingire musomo gwaffe. Lwaki tulina okukkiriza obubonero bw'olunaku lw'enkomerero? Lwaki kya tteeka, kya buwaze okukkiriza olunaku lw'enkomerero? Al imanu bil yawmil akhir, okukkiriza olunaku lw'enkomerero, rukunan, mpaji, min arkani al-islam wa min arkani al-iman, yonna gy'eri. Okukkiriza olunaku lw'enkomerero mpaji mu mpaji z'obusiraamu, mpaji mu mpaji z'obukkiriza. Kwa buli okkiriza obusiraamu, buli okkiriza shahada, shahada ezingiramu okukkiriza Allah, ekikukozesa emirimu gino, kusasula ku lunaku lw'enkomerero. Ate bwajja mu mpaji z'obukkiriza, al-imanu bil yawmil akhir, kato okukkiriza olunaku lw'enkomerero, ate olina kulukkiriza ng'okkiririza wamu n'ebiruleeta. Toyinza kukkiriza lunaku lwa nkomerero naye ng'ate tokkiriza bubonero buleeta nkomerero. Obubonero obuleeta enkomerero bwe busookerwako okukkiriza olunaku lwennyini. Naye bw'ogaana okukkiriza obubonero buno, kitegeeza nayo nkomerero utagikkiriza. Era eryo kkubo ebibinja biwera ebyalikwata enkomerero ne batagigaana lumu dayirekiti, naye ng'enzikiriza yaabwe eraga nga teriiyo. Ekyokulabirako, bw'oba olabye omushya ayitwa Ismailiya
n'omukaadiyaani ne Bahaayi n'effirako endala. Balaga ejjana nga kitegeeza ali obulungi. Ali obulungi ku nsi yabeera mu jjana. Ali obubi yabeera mu muliro. Kati baabanga ali obulungi ali mu jjana, kati ekigamba nti waliyo ejjana oluvannyuma lw'okufa kitegeeza kubanga ejjana teriiyo, kubanga ejjana mu nzikiriza yaabwe eri wano ku nsi. Bw'ojja mu bibinja ebyo byonna nga bakkiririza mu kye bayita al ittihaadu wal hululu, Katonda n'ebitonde biri ekintu kimu. Omusufi azikiriza agiina, omushia agiina, n'omukadiya ne bahmadiya naye agiina. Buli lwabeeranga Katonda ittahada fi lmakhuluqaatin, ye n'ebitonde byamala ne byegatta ne kibeera ekintu kimu, olwo kiba kitegeeza nti ani agenda okwokya ani ng'ate Katonda n'ebitonde byonna biri wamu. Ekitegeeza nti eby'omuliro tebiriiyo. Mukadiyani oba Ahmadiyya, mu bisinga okuba eby'obulabe gy'ali kwe kuwakanya okubeerawo kw'obubonero bw'enkomerero bwonna. Talinaako kabonero kakkiriza, wabula yabusika n'abuzza mu mbeera eya bulijjo. Olwaleero tugenda kutunuulira Masiihu Addajjaali. Masiihu Addajjaali yaani? Agenda kuzaalibwa wa? Agenda kukola bikinga ze? Afaanana atya? Era nnabbi yamulaga obulabe bwe bwenkana butya? Obunero bw'enkomerero twagamba mulimu obunene n'obutini. Obutini nga bw'olaba nnabbi yalaga obwenzi bugenda kuyitirira, omwenge gugenda kuyitirira, bagutuuma amannya agatali gaagwo agaali gamanyiddwa, abakazi bagenda kuba bangi nga basinga abasajja, obutamanya bugenda kweyoleka. Ebyo ne bibanga bimu ku bubonero obutono. Ne waliyo obunene nabbi bwe yalaga mu bunene nga mwemuli okujja kw'ekitonde ekimanyiddwa nga Masiihu Addajjaali. Tugenda okutandikira olwaleero. Bw'oba ogenze Musirimu, hadisi ya Abu Hurayira, nabbi yagamba la taqumu ssaa hatta yahsira alfuraatu an jabali min dhahabin. Komerero tegenda kutuuka okutuusa omugga oguyitibwa Furaatu guli mu Iraq gye gimu ku migga egisinga obunene ku nsi. Mulimu Furaatu ne mubeeramu ne Nayiro. Furaatu munene ali mu rengi ya Nayiro ono waffe wa Uganda. Nina pinaga nti Furaatu ogwo gugenda kukalira ate guveemu olusozi lwa Golodi. Yaktatil annaasu alaihi, abantu bagenda kuvanga esayidi ne sayidi nga buli omu ayagala kugenda ab'olusozi olwo nga yalufuga, buli omu ayagala kubba Golodi owa Furaatu. N'agamba nti min kulli mi'atin tisaatun wa tisauna, buli bantu 199 bagenda kwetta. Wayaqul kullu rajulin minhum la'alli akun ana alladhi anju, buli omu agamba ky'oba olyawo nze ngenda okumutwala. Nabbi no kino kyayogera waliyo obubonero obutini obwabeerawo ne buggwa, waliwo obuliwo nga bukyatambula, waliwo n'obutannaba kubaawo naye nga buli mu butini.
kati akafulaato okufuukamu olusozi lwa Golodi ako tekannaba kubeerawo naye ng'ate kajja kubeerawo. Ekyo kye tuyita al imaanu bil ghaibi, okukkiriza ebitalabwako. Ojja kusiŋŋaana waliyo abagezaako okukifuula ne bagamba nti ekyali kitegeeza olusozi lwa Golodi kyali kitegeeza mafuta. Kibala nti Iraaka buli kiseera wabeerayo abajja nga balwanirayo. Tugamba nedda nabbi baba yagamba lusozi lwa Golodi luyina kuba lusozi. Hadisi endala nabbi n'agamba nti in ra'aitahu fala taqribannahu, singa obeeranga w'oli olusozi olwo we lulirabikira togezangako n'ogendayo. Naddamu n'agambye wala abanga atuuseewo obanga abadde mu kitundu ekyo fala ya akhudhu minhu shay'an, togezangako n'okwata ku Golodi oyo. Abataliiyo nabbi yagaana okugendayo ataaliba mu kitundu ekyo nabbi yamugaana okubeerako nekyakwata ku Golodi wa Furatun. Ithan al'an kamu ku bubonero obutini nabbi bwe yalaga ate ng'era kagenda kubeerawo nga bwe yakalaga. Tugenze ku Masihu Ad-Dajjal. Masihu Ad-Dajjal nabi sallallahu alaihi wasallam yamuyigiriza era n'atulaga tijali era waliwo ebigenda okukulembera Masihu Ad-Dajjal nga tannaba kujja. Ebigenda okukulembera wagenda kubeerawo entalo ez'emiddinganwa, waliwo entalo ezigenda okuddingana ng'abantu balwana mu kkubo lya Allah. Olwolusembayo lugenda kubeera lwa kuwamba Kistantiniya, Konstantino, kiba kizingira mu ttake ne Greece. Fabainama hum yaktasimuna alghanaim, bye bali beera nga bali mugabana eminyago gye bali beera bafunye nga n'ebyokulwanyisa byaba biwummuzza wansi ku miti gy'entende. إذ صاح فيهم الشيطان إن المسيح قد خلفكم في أهليكم. سيطان يجنكو ولانجيريرا يجنبا بسيرا مبانا بالبيراو تمسيح الدجال الزي فيخرجون وذلك باطل. آتي أجنكو لكي من يقو بدوكي نغبا غلق جند الشامي وانغ الشامي gy'agenda okusala ng'amaze okuva betugenda okulaba entambula ye nga bagenda okutambula. Uqimat ssala, bwe bali batuuse Shyami bye bali beera essala emaze okubeera ng'ekimiddwa ng'olwo bali ne Mahadi, fayanzilu Isa ibn Maryam, agenda kukka Isa mutabani wa Maryam. Kanekiraganga nabbi wa Isa ajja Masihi Ad-Dajjali amaze okujja. Tugatireko ddala na kano nabbi nayogera n'alaga naga ntakumu ssaawa enkomerero w'eriyimirira w'erituukira warruumu aktharu nnaasi, nga n'Abalooma n'abakulisitaayo be bagenda okuba nga be basinga obungi. Qal aqulu ma sami'tu min rasulillah qal la in qulta dhalika inna fihim la khisalan arba'a. Sahaba yagamba nti abantu bano Abarooma balina ensonga nnya ezibeeyawulidde. Muzo mulimu la ahlamu nnansi inda fitina, be bantu abasinga
okubaaba geze nnyo obaba buufu bebabira bagudde mutawaana jola basiramu musobola okubeera mutawaana ne mutakimanya nti guno mutawaana wabula abamu ne bakirabanga buwanguzi abamu ne bakirabanga bizinensi naye ng'ate muli mutawaana naye abantu bali babeera mutawaana bagutegeera nti mutawaana paka olwaleero tebazikizanga bakimanyi nti obutamanya obutawa abakulembeze baabwe bitiibwa n'obutabakkiririzaamu mutawaana gye bali ojja ekitundu okirabe olaba wano agasajja oli asobola okukola ezzambi eddene babakwata nnyo ne bakazi ba bannaabwe ne balina engeri gye bakirwanira ne bakiziba ani naasigala ng'emukulembeze waabwe ne bakifuula ng'ekitabaddeewo naye osinga n'ekyabasiraamu ne kyebalwanira tebalina nsonga erikkiriya wabula buli omu ali ku baŋŋamba nawulira awaalwanira n'agamba ekyokubiri wa asra'uhum ifaqatan baada musiiba ate badde engulu mangu nnyo oluvannyuma lw'okubeera nga bagudde mutawaana babeera bafunye ekizibu badda mangu engulu tebasobola kukaaba kintu mwaka ku mwaka wabula bo badda mangu engulu nga waliwo omutawaana gwe baguddemu n'agamba ekirala nti ate badda mangu mu lutalo tebaluviiramu awo wa yatiimin wa dhaifin wa khayruhum ate balungi nnyo eri bamulekwa n'eri abanaku n'olwekyo ebyo byonna tubadde kabonero akalaga qiyama etuuka nga be basinga obungi twagambye tuli ku masiihi eddajjaali masiihu ddajjaali nabbi yalaga n'agamba nti lan taquuma ssaaha enkomerero tegenda kuyimirira okutuusa lwe muliraba obubonero kkumi kubonero ekkumi obwo n'agamba nti addukhan kwata kw'ekikka ekirikwata ensi yonna wa ddajjaali okujja kw'amasiihu ddajjaali wa ddaabba okujja kw'ensolo ejja giraba mu maaso wa tuloo shamsi min magribiha enjuba okuva gyegwa wa nuzulu wa isa buni mariyamu n'okukka kwa isa mutaanu wa mariyamu wa ya ajuuja wa ma ajuuja n'okujja kwa ya ajuuja ne ma ajuuja kati kabonero ke twagaddemu wa ddajjaali okujja kwa ddajjaali ethen ddajjaali yaani ddajjaali bwe tuyise masiihu addajjaali kuba masiihu ddajjaali agenda kubuna kwetooloola ensi yonna buli wamu agenda kutuukawo oli masiihu isa ate ono masiihu addajjaali nabbi n'agamba kubonero bwe n'ekkumi alaze n'okujja kwa masiihu ddajjaali mu ebyo nabbi bye yayigiriza yatuyigiriza buli lwe tubeera mu swala obutagivaamu okujjako nga tusabye Allah abeere ng'atutaasa ekikemo ky'amasiihu ddajjaali nabbi n'agamba maa min nabiyin teriyo nabbi yenna yajja illa wa kad anzara qaumahu okujjako yatiisanga abantu be bilmasiihi ddajjaali masiihu addajjaali buli nabbi yajjanga ekyali ng'atiisa abantu be era ne babeera nga bamwekingiriza bekibanga kiri be kityo nga buli nabbi yajjanga yali ng'akitiisa abantu be kyongera okukakasa nti ayogerwako gy'ali era ayina okujja so si nti kiringa ekifaanagana nga omukadiyaani baakikyusa mu kwongera okukakasa nti
Masihi Dajjal. Chitonde. Chigena kuzali wa buzali. Nabi Yalaga. Gena tanka kwa hadisi ya. Ibira ya kasambu bi. Tano. Mwana mutano. Sambu bi tano. Ana mutano. Usahi Muslim. Ya gama nti dhikiru Dajjal. Wasifatihi. Wama maahu. Dajjal yafana natia. Nabi naga nti inna Allah leisa bi awarin. Allah taina li solimu. Ala wa inna almasiha Dajjal. Na ye masihu Dajjal. Gwemwe kingiriza muswara. Aawaru wali solimu ya tulerimu teririmu. Ka anna ainahu ainaban wafia. Irisorie, biringa bolaba, echirimba chentendi. Kwa masihi Dajjal, agenda kujja, yeita katonda. Kwebio, ya agenda kukola, yetu jokutunulira. Nabi nagamba anti, mami nabi illa wakati anzara ummatahu al-awad. Teri nabi ene yajja. Kukujja kwa yalinga ye wazaba abantu be. Tumasihi Dajjal gwabiranga asinganyewo tamubuza abuzanga era tabulanga nti ya katonda ala innahu awaru mazima ye waliso lya tulu wa inna rabbakum laysa bi awarin Allah wamwe taina liso limu wa maktub baina ainaihi yawandikiwa mu maso ga fesiye ya masihu Dajjal. Echukula ganti muntu. Fesi yeri mwenye kutazimu. Kaf, fau, rau. Ezi soma anti kafirun. Jukira umukadiyan wahmadiyya. Ya gamba nti masihu Dajjal. Eche chutonde techiri yo. Uruchali chitegezaachi. Nagani chitegeza, chitegeza aba Amerika, aba Zungu, na aba Russia. Zezi Masihi Dajjal. Na ye chitonde nge chitonde, agamba techiriyo. Nina biyala sebulu njinyo, tiguwa yogerako, muntu, mufesi ya inamu nyukuta satu. Nere nyukuta zine satu, ulusi ze babuza, bana aba ibuli, aba gamba kakaga, Rukaga, kakaga nkaga mukaga. Ebi vyabu. Feza fetu ina satu. Kafu, fau, rau. Na binadamu na chiteriza na agamba. Ad-dajjalu maktub baina ainaihi. Dajjali ya wandi kiwa mfesie. Kafu, fau, rau. Echisoma kafirun. Na ganti ad-dajjalu. Dajjali gwemba igiriza. Mamsohu la aini. Irisolie ya jibuamu. Maktubu baina ainaihi kafirun. Ya wandi kwa mfesi yenti mkafiri. Thumma tahajaha biyamala nabinawa sumeri nyukute muhimu. Kaf, fau, rau. Na agamba ya krauhu kullu muslimu. Kuli muslimu agenda kubeiranga. Enyukute za asobola kuzisoma. Echo ne kiddayo. Agenda okusobola okubeera nga azisoma. Aina kubeera nga agenda kubeera nga Musiraamu. Ekyongera okulaga nti Dajjali nabbi gwayogerako muntu. N'agamba. Ad-dajjalu awaru layin. Dajjali waliso limu. Alainu al-yusra erya kkono teririmu. Jufalu shari. Ainaga firi ganji. Mahu janna wanarun. Ainaja itejanaye no muliro gwe. Ruhu janna. Ate gwa ito muliro ye jana. Ichono, mkadi yani omu ya kaya na naga ancho gambo otya aine jana jasoro kuteka mwabandu. Na ye Butunura, kwa yugira kumeri ya bali ya mungereza au ya badigize.
Loza, inaku ezwezi, eraika yako miyote ndaba na kudamu kutambula. Eineme alire emeka, uzajiringa mkumi na etano. Umuaka mulamba bagumaroku. Ulikebeta agaba chiina. Bobange chochirabi yuko na amasu. Kata atono dajari, Allah kwe yatonda, nga yamutonda, nga chikemu. Na binagamba. La ana haalamu bima ma dajjal. Zemanyi bulungi nnyo dajjali byayina. Minuhu ma huna harani aine emigga ebiri yajiriyani ahaduhuma atambula najo. Naga nti girina amazzi meeru nnyo. Ate omulala gwa muliro. Taajjaju gutuntumuka. فإما أدركنا أحد بوبيرانغا ومونتو أدركنا أحد دجال غابري ويرا سنغاني و فليأتي النهارة وغيندانغا ممغا وغوم ليرو الذي يراه نار وليغمض ثم ليطأطي رأسه fayashirabu minuhu. Eri muguli ya muga guayito guomuliru. Guo yingirangamu. Nobulirayo. Nomara nusituromu tuwe. Notanika kunywa. Ye guayito muliru gwe. Wawa maziga gali muliru. Na binaka ntua inna dajjal. Fa inna huma unbaridun. Ye gano gara wanti gwe muliru. Na biaganti ate mazige nyini. Baridun. Ngabora beriku Ibrahim. Alla biyalaga na agama anti. Ya naru. Kuni baru dewa salama na ala Ibrahim. Abamu surayo. Boba alinga bagulaba nga gutu ntumuka. Nenga tu msajja jali. Yali ya alimu mumirembe. Alina mubu nyogofu. Wa inna dajjala. Mamsuhu lain. Na binaganti dajjali. Diriso liye. Erimu liyajibuamu. Mucheenyiche ya wandikibuamu. Enyuku tasatu. Ngawe tuzirabye. Tujia kuda mtu funzemu. Mudajari. Nebiaina. Even. Nabina yungera naraga. Bino bina tuvireta kongera kakasa. Timasihu dajari. Wali. Nabingabe ya mulaga. So si. Biniwe mkadiyani vya yogera. Ngala ganti. Masihu Dajjal. Chitegeza. Nchuka chuka yansi. Na nkula akula na yansi. Na bina ganti ma haddatha nabiyu qawmuhu. Illa anahu awaru. Kamba vulire. Ban nabia wakuri mbira chivata vulira bantu wa wakud Dajjal. Masima Dajjal. Aineri solimu. Agenda kujia inaja itejanayi no muliro. Kwa masihi dajjal, agena kuja ya itakatonda. Falati ya kuulu, inna haljanna jaite jana hiya naru gwe muliro. Wa inni andhartukum bihi, mbewaza masihi dajjal. Kama andhara bihi nuhu qawmahu. Ukumanya chitonde chivi. Chikemu, na binaraga na agamba anti. Ni nuhu. Nabi Nuhu alayhi salam. Ye wa zabantu be. Masihi Dajjal. Nawas bin Sama'an. Sahabi wa gamba. Nti. Lumun nabi ya tusisinkana. Gatu ine songa jetuo gerako. Waya soka natu ulio na kurwali wa ise. Nasi tule dobozi. E dobozi ya mala na alisa. Netutuko kwera likirida. Ntuboli yao dajali kwa atu gamba. Ali yao kumpi mitijentende. Kwa madina, yalimu mitijentende minji. Kata kechirala. Kumuzikitu kwa nabiyo guazimbwa. Guazimbwa. Walwe mitijentende. Nebajite mao, webaguzimba. Walwe nirimbo, yaba shiriku. Saidi endala, nebajisetiza. Kati nabiyo sume saba sahaba kudajali. Enkera nabi asinga na wa sahaba. Gabera likirivu nyo.
kuki yali yabagambye ku musajja oyo. Nabbi n'abagamba bati nti ghayru dajjal akhwafuni alaykum, dajjali okujjanga wendi ekyo si kizibu, wabula ekizibu kujja nga siriiwo. Bajja siriiwo olwo buli muntu ayina kubeera nga yeerwanako yekka, n'atandika obbamenyera ebitendo bya dajjali, n'agamba nti innahu shabun qatatun, dajjal muvubuka wa kiwago, ainuhu twafia, eriiso lye lyabuukamu erimu. N'agamba nti mufaananyiriza ayagala ofaanagana ng'omuvubuka ayitibwa Abdul Uzza Bunqatan. Bw'oba ng'olaba nnabbi dajjaali amufaananyiriza omuntu, kyongera okukakasa nti dajjaali muntu so si bazungu oba nkyukakyuka oba abakola ebyenkulaakulana leero eriwo. N'agamba nti faman adrakahu minkum, dajjaali gw'abeeranga asiŋŋaanyeewo, falyaqra alayhi fawatiha suratu kahfi, asomanga aya 10 ezisooka ku suratu kahfi. Ewalala nabbi n'agamba nti abeeranga awulidde nti dajjaali azze, yagamba togendanga gy'ali olw'okubanga kikemu, agenda kuyita wanga jja. Naga nti innahu kharijun, dajjaali ajja agenda kujjira mu kweseso oguva Eshyami ne Iraka, egyo bayita kharitatu masihu dajjaali. Ava Saidi ayita mu maapu ye, ajjira mu kkubo eriva Eshyami ne Iraka, asimbukira wa wennyini agenda kusimbuka Irani mu kibuga ekiyitibwa Asbahani, agenda kujja ng'ayina Abayahudi 70,000 mu Bayahudi ba Asbahani. Era mu nnamba ennene esooka egenda okugoberera Masihi Dajjal, bagenda kuwa Abayahudi be Irani. Ekyo kyongera okukulaga nti ayogerwako wafe Abasiraamu mulala, n'Omukadiyaani byayogera ebibye nabyo birala. Okumanya nabbi ennyonnyola Masihi Dajjaali, nabbi n'agamba fa'atha yaminan wa'atha shimalan, agenda kukola emivuyo okwonoona obutemu mu nsi yonna, agenda kukkirira mambuka ade ne maserengeta. Nabbi n'agamba nti ya ibadallah fathbutu, abaddu ba Allah mugume, dajjaali gw'abeeranga asiŋŋaanyeewo, kuba byonna byagenda okukola bikemu. Kulna ya rasulallah, sahaba nabbi ng'amaze okubalaga ne gy'agenda okuva ne bajja nabo, baamubuuza agenda kumala bbanga ki ng'azze. Qal 40 yawman, baalibeera zze agenda kumala ennaku 40. Ennaku 40 n'azinnyonnyola, n'aga nti yawmun kasana, olunaku olulisooka lugenda kuwanvuwa lwenkana omwaka mulamba. Agamba olwokubiri lugenda kwenkana omwezi. Olwokusatu kajumaatin, lugenda kuba wiiki nnamba ng'enjuba tegudde. N'aga nti wasairu ayamihi ka ayamikum, ennaku z'endala eziriba zisigadde zigenda kubeera ng'ennaku eza bulijjo. Masihi Dajjaali agenda kumala ennaku z'ennya 4, naye olusooka lwenkana mwaka, olwokubiri mwezi, olwokusatu wiiki, olwokuna lugenda kwenkana ng'ennaku eza bulijjo. Ne babuuza nnabbi nti mu nnaku ezo kwa Masihi Dajjaali wajjira, eswala egenda kuba ekyatukakatako. Ne bamubuuza tulikola tutya okusaala, nabbi n'agamba kati nno wano wennyini tulikola tutya okusaala, eri awuliriza
ninesonga jenjagala ujetegereze tulikola tutyo kusaa ababuuza tebaliiwo era ababuuza nakyo kyali kisuubirwa nti bayinza okubanga tebaliiwo waalijjira kati bagamba nti tulikola tutya okusaala nga bali be babuuza nga leero si be baliwo ekyo kiba kitegeeza nti ffe abaliwo olwaleero nabali abaalina ennabbi tuli chaini y'emu bwe tuba tuli chaini y'emu entambula y'abali entegeera yaabwe n'endaba yaabwe naffe kwe tulina okutambulira tusigale ku chaini eyo bwe tujawukanako bwe tujawukanako kitegeeza kati ffe tuli balala omuguwa gwaffe gwakutuka dda okuva ku gwabali kye kyono kye babuuzizza tulikola tutya okusala eswala muzigeraageranyanga kitegeeza nti obala nti okuva ku subuhi okutuuka ku zuhuli wabadde nga wayitawo budde ki obudde obubadde nga buyitawo awo nga musaaliddako bwe mumala ishaai nga mugeraageranya nti bulijjo okuva ku ishaai okutuuka ku subuhi wenkana watya ng'era mukola ki ng'era musaali nga muzisaala muzigeraageranyanga baabuuza nnabbi okutambula kwe agenda kuba atambula atya nabbi n'agamba kalghaisi agenda kuba atambula ng'enkuba istadbaratuhu rihu eya kikuŋŋunta enkuba ng'eyina empewo ye yegisindiikiriza yegitwala nabbi n'alaga nti bagenda okuba ng'atambula n'agamba fayaati ala qaumin agenda genda eri abantu fayadiuuhum abagambe nti nze katonda wammwe kubanga agenda kutuuka eri abantu ng'enkuba emaze akaseera nga tetonnya nga n'ebibala bifudde fayuminuuna bihi baali bagamba nti nze katonda wammwe bagenda kumukkiriza wayastajibuuna lahu bamwanukule be bali mwanukula ne bakkiriza nti ye katonda kuba ayina ejja naaye ayina omuliro ng'olaba leero omusiraamu okwagala obwagazi ssente alokoka okwagala obwagazi ssente asamira okunoonya bajjajja bamukuumire ssente z'ayina abadde asaala asobola okusigala ng'asaala naye ng'ate ayina yiriziye kati ate masiihi eddajjaali waalijjira ku mbeera eyo ayina ejja naaye ayina omuliro gwe fayaamuru ssama byagenda okukola ebimufuula okubeera ekikemo nabbi n'agamba agenda kulagira eggulu nti enkuba tonnya enkuba etonnye naye ng'etonnya lwa buyinza bwa allah abantu bo olw'okuba olwedde baali bamukkiriza dda age nti ye katonda yennyini bulijjo yagitonnyesa wal arda fatumbitu agenda kulagira ensi nti nsi fulumya ebimera byo fulumya ebimera byo ebimera bimere ku supiidi bikulirewo nabbi n'agamba okumanya nti kikemu fataruuhu alaihim saarihatuhum atwalu ma kanati dhorra ebimera bigenda kumera biwanvu ennyo bibe binene nnyo omukadi yahani agamba tolaba leero omunetherland n'omuchina akola ensujju ya kira ataano tugamba nti ebyabikola bitegeerekeka naye era si eddajjaali n'agamba nti ate ebisolo mu lunaku lumu lwennyini oba mu kiseera ekyo kyennyini bigenda kugejja ebibeere binene nnyo ebibeere ebyamata ate nabyo ebisolo bibeere binene nnyo kati abantu abasoosa omukkirizi tebalabye atonyeseza enkuba amezezza ebibala ebisolo bigezze nnyo ebibeere binene nnyo omukadiyaniye wagatira naga tolaba ente emu bagikama lita kinaana oyo eddajjaali no kubanga odoozola nabbi bazaalaga ku ddajjaali kati bino si byakulondamu bulonzi
ekiringa ekifaanagana. Nabbi agamba, baalimaliriza abo, thumma ya'ati al-qawm, agenda eri abantu abalala. Fayad'uuhum, agenda bayinza Katonda wammwe. Fayarudduuna alayhi, bagaana okumukkiriza. Era bagoba ebigambo bye. Naga nti okay, mukoze bwe mutyo, kino kyagenda okubakola. Fayansarifu anuhum, tagenda kulwana nabo. Ttiimu eyokubiri, tagenda kulwana nabo. Fayusbihuuna mumhiliina laysa biaidihim shay. Ebyobugagga byabwe byonna, nte zaabwe, nimiro zaabwe, maduuka gaabwe, tebagenda kusigaza kantu konna, bigenda kugoberera Masihi Dajjal. Tebalina kye bagenda kusigaza. Ebyo bikemu bibiri. Nabbi n'agambye wala, agenda kusisinkana abantu. Akola ekyokusatu. Agenda kuyita ku kitundu. Ng'ekitundu abantu bakyakibeeramu. Tebakyakibeeramu. Gafuuka matongo, kyafuuka kyereere, temuli bantu bonna abantu baakivaamu oba baafu. Khariba. Balituuka mu kitundu. Bali ababbyeko emmaali yaabwe yonna. Naye mugoberera bugoberezi yekka. Mukadiyaani agamba nti tolaba abazungu abo buli ggwanga gye bagenda baliko babbyeyo ebyobugagga byayo. Tugamba nti nno. Teri gye bagenda ne babba ne biggwayo. Naye Nabbi agambye Masihi Dajjal tagenda kulekera bantu kantu konna. Bigenda mugoberera bugoberezi. Ate bano bye babeera babbye. Era babba bubbi amafuta. Era babba bubbi golodi. Ate era ne gasigalayo. Ekyongera okulaga nti ebigambo bya Nabbi birala n'ebiringa ebifaanagana birala. Ekitundu kyalituukamu eky'amatongo agenda kukigamba. Ikhuriji kunuzaki. Tolekaayo ak'obugagga konna akali mu ttaka okuggyako nga kavuddeyo. Tagenda kubisima. Kyongera okulaga nti eky'abazungu basima bisima. Naye no ode se wagiyina. Golodi, mafuta, biki byonna bigenda kuvaayo bimugoberere. Nabbi n'agamba. Fatati ba'uhu nuzuha kayasibi annahal. Ebyobugagga by'omuttaka bigenda mugoberera. Nga b'olaba enjuki bezigoberera kabaka waazo. Nti kabaka w'abeera baasimbula. Zonna zimugoberera teredda mabega. N'ebyobugagga bye bigenda okubeera. Jjukira abantu webali byonna babiraba. Omusajja ayongera bagamba ti nze Katonda wammwe. Masihi Dajjal. Ukyagenda okola ekirala. Thumma yatiu rajula. Jjukira agenda kubanga akunganya abantu. Agenda kuyita omusajja. Omuvubuka amukwate agamba abantu nti abaaye nze Katonda wammwe. Mpa obulamu nzita. Amukwate amubejjulemu. Alimala omubejjulamu amubuuke. Olulimala okumubuuka omuvubuka oyo addewo. Agambe nabagambye nze Katonda wammwe kye nkoze mukirabye. Hadisi endala eyogera n'eraga agenda funa omusajja amugambe gakunganyiza abantu. Mulaba mutya? Singa nkomyawo taata we yafa. Amutwale ku ntaana. Mugenda nti eno yali ya taata wange. Eno yali ya maama wange. Nabbi n'agamba nti fayatamassalu ashayatin. Sitaani zigenda kufubutuka mu ntaana omu nga sitaani ze zivaayo. Naye nga zifaanaganira ddala. Abaafiira mu ntaana ezo be balikiraba bagenda kugamba nti wamma yegwe Katonda bulijjo akola ki? Azuukiza. Gw'olaba wano omuntu akoze ssente ze e Bungereza ate azikwata n'akomawo Uganda n'ajja anoonye omusawo agenda okukuuma ssente ezo kati Dajjali waali bazze n'akola ebyo ng'abikoze omuntu abirabirako ddala. Balimala okutema omuvubuka oli
n'amuzzaawo agenda kuddamu amugambe nti okkiriza nti nze Katonda wo, agenda mugamba nti nedda ye ggwe Dajjaali nabbi gwe yatutegeeza. Kati ezo emu ku insidenti ze twakalaba Masihi Dajjaali z'akoze, naye zonna okujibuuka n'osigala ng'oli mugumu tekigenda kumera kintu kyangu. Nabbi agamba nti fa bainama huwa kadhalika, bwe balibeera abantu nga bakyali mu mbeera eyo, ithbaatha Allahu Almasiha bna Maryam, Allah agenda kutuma Nabbi Isa, fayanzilu inda almanarati albayda, akkire ku mirongooti emyeru mu buvanjuba bw'ekibuga kya Siriya ekya Demasiko. Hadisi endala n'eraga Nabbi Isa waalikira, twakiraba bwe twali tumusoma Mahadi nga yagenda okusaaza, bwe balimala okusaala baggulewo, naga nti fala yahillu likafirin, teriiyo muntu yenna aliwulira okussa kwa Nabbi Isa nga yali awakanya Allah illa maata, okujjako agenda kufa. Kyetwagamba nti bali babeera beesunga okukoma kwa Nabbi Isa, boogera kituufu, naye ate akomawo si mutaasa waabwe, eitha bakkirize oba si kukkiriza balina kufiira ku mbeera ya bwonoonefu. N'alaga nti okussa kwa Nabbi Isa kukoma amaaso ge gakoma okulaba. Fayatulubuhu, Nabbi Isa agenda kugoba Masihi Dajjaali, hatta yudirikahu bibabil luddi, okutuusa lwali mutayiriza ku geeti emanyiddwa nga babil ludda, eri kumpi ng'osemberedde okuyingira Filisitiina. Fayaktuluhu, Nabbi Isa abeerenga agenda kutta Masihi Dajjaali. Thumma yati Isa ibn Maryam qawmun qad asamahum Allah, oluvannyuma Nabbi Isa agenda kujja eri abantu abo abalibeera bawunye kuba bagenda okuwona Masihi Dajjaali, eitha abagenda omwekweka oba abalisoma aya za Suratu Kahafi oba abalyegatta ku Mahadi. Nabbi Isa agenda kukomawo ajja sinkana abantu abo abalibeera bawunyeewo, atandika okubakwata ku mitwe gyabwe ng'abasiimula mu feesi zaabwe, era buli omu ng'amubuulira bidarajatihi fil janna, nti ggwe mujjana olina kyenkana b'ekiti, gwe olina kyenkana b'ekiti, nawe olina kyenkana b'ekiti. Lwaki? Basobodde okunywera ne batabula na muyaga gwa Masihi Dajjaali. Ensonga ya Masihi Dajjaali, lwaki Omukadiyani ajiwakanya? Kwera bauliza kyenjagala mumanye, Omukadiyani ye muntu ng'awakana buwakanyi, so si nti onoogamba nti tabitegeera butegeezi. Zonna badde zituleeta zibadde hadisi, temubaddeemu ndaba wadde ntegeera, wabula batendeke mu kuwakana. Lwaki Masihi Dajjaali bamugaana? Bwe baamala okuwakanya nti Nabbi Isa talinnyanga mu ggulu, ne bakakasa nti Nabbi Isa yakomererwa, ne bakakasa nti Nabbi Isa yafa, kati ate nga hadisi eziraga okukomawo kwa Nabbi Isa baziraga nga bazikkiriza, baali balina okunoonya bwe bayita. Mu kunoonya we bayita kwe kuddira Gulamu Ahmada, ne bagamba nti Nabbi Isa. Kati bajja ku hadisi za Mahadi, kwe kuddira hadisi eziraga Mahadi, nazo ne baziyita Gulamu Ahmada. Kati bwe bajja ate ku Gulamu Ahmada yennyini, kuba ne gy'azaalibwa amanyiddwa,
ate ne bakkiriza nti Gulamu Ahmada kati lengera Gulamu Ahmada bafaanana ye Gulamu Ahmada ye Mahadi ye Nabbi Isa ero gy'olabe balina hadisi zaabwe enkuu n'ez'obulimba abo banyweredde era bwe beekwata obukulu bw'okuwakanya Masihi Eddajjaali buli ludda wa singa bageza ne bakkiriza nti Masihi Eddajjaali gy'ali ne nnabbi be yalaga ebimukwatako ng'ate alina okumutta ye Nabbi Isa ng'ate Nabbi Isa alina okumutta baamuwakanyizza nga taliiyo olwo kiba kitegeeza nti beeteebye nti balimba ekirala nabo nga bakakasa nti nnabbi be yayogera ku Masihi Eddajjaali tannaba kujja era ne Gulamu Ahmada bwe yajjira nga Nabbi Isa tannaba kujja kati kitegeeza bwe bakkiriza nti Masihi Eddajjaali waakujja kiba kitegeeza nti balina okukkiriza nti Nabbi Isa ayina okujja ate Masihi Eddajjaali kati okwetaasa ekyo balina kuwakanya nti Masihi Eddajjaali taliiyo kati singa bageza ne bakkiriza nti Masihi Eddajjaali agenda kujja ekyo bageza ne bakikkiriza nti Masihi Eddajjaali agenda kujja ng'ate ayina okutta Masihi Eddajjaali ye Nabbi Isa ate ng'oledde Gulamu n'okufa yafa kitegeeza nti buba bujulizi obukakasa nti Nabbi Isa ayogerwako ayina okujja oledde mu nzikiriza yaabwe balaga bulungi nnyo nti Nabbi Isa ye Gulamu Ahmada ate nga Nabbi Isa yalina okuttaani Masihi Eddajjaali ate Masihi Eddajjaali atannakola ki atannaba kujja kati kye balina okukola balina okuwakanyiriza ddala nti kye bayita Masihi Eddajjaali tekiriiyo ku lw'ensonga nti alina okumutta taliiwo bwe bakkiriza nti alina waali balina okutuwa alina okumutta ate nga bo bagamba nti ye Gulamu Ahmada ate Gulamu Ahmada nga yafa kati n'olwekyo balina okuwakanyiriza ddala nti kye bayita Masihi Eddajjaali tekiriiyo olw'ensonga y'okuba nti Nabbi Isa bakkiriza nti mufu kwayo enzikiriza yaabwe nanga byonna bye babikola bawakana buwakanyi kuba naga nti obukaadiyaani babuzimbira ku nsonga ziri ssatu esooka kuyimirizaawo obwannabbi ti buli muntu asobola okubeera nnabbi ekyo kiyina mugaso ki kireeta Gulamu Ahmada mu bwannabbi ne bayimirizaawo ekigamba nti Nabbi Isa yafa bwe bagamba nti yafa kibayamba ki kibayamba okuddira hadisi eziraga okukoma kwa Nabbi Isa ne baziteeka ku Gulamu Ahmada kati ne bajja ku kya Masihi Eddajjaali kibayamba ky'okumuwakanya nti taliiyo buli lw'owakanya nti taliiyo oba weetaasizza okutugamba nti tuwe agenda okubeera nga yattaani Masihi Eddajjaali eno y'enkola y'abasajja n'ekkubo lyabwe n'okubuzaabuza kwabwe kwe baakwata nam ekkubo ly'omukaadiyaani lye yasooka okukwata kyo kino eri awuliriza yenna temuyina nsonga yonna gye mukkiriza na mukaadiyaani nga y'emu a era yakkiriza nti mwe muli bakafiiri lwaki mwawula mu bannabbi ba Katonda nabbi ki gwe mwawula mwajjamu nabbi Gulamu Ahmada gattako ekyokubiri mu nzikiriza yaabwe era tujejeraba nga tutuuse ku bannabbi bakkiriza nga bagamba nti bano baruhama ababayindi babuda ne balodi Krishna bonna baali bannabbi kati basahaba entegere yaabwe mu basahaba bagamba nti basahaba nabbi yayina ababe ne Gulamu Ahmada naye na basahaba be kyokka ebigambo by'abasahaba babigobera ddala era mugwe basookera ddala okugoba bagoba ebigambo bya Abu Hurayira oyo bagamba nti omu ku baali basingira ddala obulimba mu ekyo ne beegatta n'omushiya hadisi za Aisha bazigobera ddala bw'ojja ku tafsiri ezo baziyita nfumo olwo biki bye balina okugoberera by'ebitabo bya Gulamu Ahmada bye yawandiika ne bw'oba omufunye asooka n'agamba nti hadisi tuzikkiriza naye ate hadisi zagamba ezikkiriza bye ziraga ate amala n'akulagalaga nti ekyo si kye kitegeeza naye ng'ajjukira nabbi bye yali ayogera ku rijiimu ye yagamba nti omulembe ogusinga obulungi gwe gwange thumma allazina yalunahum
n'ogunaaguddirira nejjukira nti tafsiri zitandika okuwandiikibwa mu battaabiyayi mu rijimu eyookubiri naye zonna seba ziyita nfumo ne bukeera ku makya ate n'abatamanyi luwalabu ng'ate balaga nti ebyabo bye bituufu hadisi bazigobye ne tafsiri bazikoze eki bazigobye eryo nno lyekkuba lye baakwata eryongera okubalagira ddala nti bali wala ne kibayita obuki obusiraamu baaye mu mbeera eno eya bulijjo tugeze kuyamba beetaavu kuyamba balwadde eyo eri mu mbeera ya buntu hati olaba n'ekisolo era ekisolo kinne waakyo okiraba nga kirina obulumi mukadiyani w'abeera azze ajjira mu layini yakulaga nti mugoberezi wa nnabbi Muhammadi era tayogera ku Gulaamu Ahmada wabula amala kulaba ng'oli afunye obwagazi n'asooka amuleetera mahadi kati wamala okubanga amaze okuleetawo mahadi awo w'asinziira n'amulaga nti ate mahadi ayogerwako ye nnabbi ya Isa kati oli bamala okubeera ng'akkiriza mahadi n'akkiriza ne nnabbi ya Isa kati awo ekyokusatu siteepu gy'amuzzaako w'amulagira n'amugamba nti ate nnabbi Isa gwe mbadde nkugamba ye Gulaamu Ahmada kati ndowooza alaba ekkubo lya busiraamu libajjiramu alaga nti tulwanira busiraamu nnabbi yalanga mahadi olidde nga naffe ne bulijjo tumaze okusomesa mahadi bamala okunywezaawo ekyo nadda ku pulaani B nnabbi yalaga okukomawo kwa nnabbi wa Isa kati ate oledde omusiraamu aba yawulirako dda okudda kwa nnabbi wa Isa kati bamala okumunywereza mu ekyo n'asooka amulaga nti ate ayogerwako bulijjo ye Gulaamu Ahmada ng'olwo obonga amaze obbusalako ng'abwetoolozezzaako waya tasibye na byayi anywereza ddala kati ne bajja ne beerimbika mu nkola eno eya charity babeera batuuse mu kitundu kuzimba ssomero ddwaliro naddala mu refugee camp bazitaayiza nnyo era b'olaba kati wano emabega awo wano e Uganda badde bagabanabo emmere era bagezaako nnyo kyeyambisa ku mativi kyojja okusiŋŋaana ate oluusi ffe nga tetwasobodde kikola ng'abasiraamu kati ebyo bye bimu mwe beekwekera mu bintu ebigasa abantu ebyawamu tebavaayo lumu nga bajja ku kintu kyabwe ekyo kati insha allah nga tufunza tumalirize ensonga eno ey'amasiihu Dajjaali tugambye nti ekitwawula n'omukadiyaani oba Ahmadiyya kwe kubanga awakanya okubaayo kwa Masiihu Dajjaali gwebuuza ekibuuzo ekisooka okuva ku nnabbi Nuuhu ne batiisa abantu baabwe Masiihu Dajjaali nga babatiisa Amerika n'abazungu ekyokubiri mu Bamerika mulimu abasiraamu ne mu Barasha gye bali bw'ogamba nti kitegeeza mu Amerika na muzungu kitegeeza kuba nti buli mu Amerika na buli mu Russia na buli muzungu tayinza kubeera musiraamu tufunze Masiihu Dajjaali n'ebitendo bye nabbi nga bye yamulaga ekisooka nabbi yalaga ti buli nabbi yajjanga yalinga yeewaza abantu be Masiihu Dajjaali ekyokubiri nabbi n'alaga nga Masiihu Dajjaali ayina eriiso limu ekyokusatu ayina ejjanaaye n'omuliro gwe ekyokuna agenda kuva saidi za Iran mu kitundu kye Khurasan ekirala tagenda kuyingira mu Madina agenda kwagala gye ayingire mu Madina naye agenda kulemesebwa tagenda kuyingira mu Madina ekirala bali agala okuyingira Madina Madina egenda kukankana adduke addeyo nabbi n'agamba Masiihu Dajjaali waalijjira buli munnanfuusi yenna n'omukafiri alibeera mu Madina bagenda kugifulumamu eri munnanfuusi agenda kusigala Madina Masiihu Dajjaali ng'azze n'alaga ekirala Masiihu Dajjaali Madina Masiihu Dajjaali waalijjira Madina egenda kubeerako emiryango musanvu naye nga buli mulyango guliko malayika bbiri ezigukuuma Madina egenda kubaako emiryango musanvu n'agamba ensonga endala Dajjaali agenda kujja yeeyita Katonda wadde abazungu abo boonoonese ne bakola bya boonoonefu yaabwe naye yeeyita Katonda
bayinza okubaayo n'esikula enji ennene. Kyokka ono nabbi gw'ayogerako ali omu. Ekirala, nabbi n'atuyigiriza twekingirizenga buli lunaku mu swala Allah atuwonye ebikemo bya Masihi Dajjaali. Ekirala, Masihi Dajjaali yawandiikibwa mu feesi ye ennyukuta ssatu: kaafu, faa'u, ra'u. N'agamba ekirala, buli musiraamu agenda kubanga asobola okuzisoma. N'agamba ekirala, Masihi Dajjaali kasajja kampi. N'agamba ekirala, atambula ayanguyirira. Kati ebyo nabo biraba bitendo nabbi bye yatulaga ebikwatagana